Mariko esula 5. Awo Yesu n'abayigirizwa be ne batuuka emitala w'ennyanja mu nsi y'Abagerasa. Yesu bwe yali yakava mu lyato, omuntu aliko omwoyo mubi n'ava mu kifo omuli empuku eziikibwamu abafu n'amusisinkana. Omuntu oyo yasulanga mu mpuku ezo. Wali tewakyali muntu asobola kumukuuma nga musibe na kintu kyonna wadde olujegere. Emirundi mingi yasiibwanga n'enjegere emikono n'amagulu. Kyokka zonna n'azikutula kutula, era tewali muntu w'amaanyi n'omu ayinza kumusobola. Bulijjo emisala n'ekiro yasinziranga mu kifo omuli empuku eziikibwamu abafu ne ku nsozi n'awoggana, era nga yeesala n'amayinja. Awo bwe yalengera Yesu n'ajja gy'ali ng'adduka n'amusamu ekitiibwa ng'amufukaamirira, era n'awoggana nnyo nti, "Onvunaana ki, gwe Yesu omwana wa Katonda ateekanika? Nkwegayiridde, ku lw'ekisa kya Katonda tombonyabonya." Yagamba bw'atyo kubanga Yesu yali alagidde omwoyo omubi guve ku muntu oyo. Awo Yesu n'agubuuza nti, "Erinnya lyo ggwani?" Ne guddamu nti, "Erinnya lyange nze Jje, kubanga tuli bangi." Ne kumwegayirira nnyo nti, "Totugoba mu kitundu kya nsi kino." Ku lusozi awo waaliwo eggana ly'embizzi nga zirya. Emyoyo emibi ne gyegayirira Yesu nti, "Tusindike mu mbizzi ze tuba tuyingiramu." N'agikkiriza ne giva ku muntu ne giyingira mu mbizzi. Eggana eryali liweramu embizzi ng'enkumi bbiri ne lifubutuka ne liwaluka waggulu ku kagulungujjo k'olusozi ne lyesuula mu nnyanja. Embizzi zonna ne zifa amazzi. Awo abaali bazirabirira ne badduka ne bagenda bategeeza ab'omu kibuga n'ab'omu byalo. Abantu ne bajja okulaba ekiguddewo. Ne batuuka awali Yesu ne balaba omuntu eyabeerangako ejje ly'emyoyo emibi. Baamusanga atudde ng'ayambadde era ng'ategeera bulungi ne batya. Abo abaaliwo ng'emyoyo emibi giva ku muntu ono era nga giyingira mu mbizzi ne banyumiza abantu abazze. Olwo abantu ne beegayirira Yesu ave mu kitundu kyabwe. Bwe yali ng'asaabala mu lyato, omuntu yagubwako emyoyo emibi n'amwegayirira amukkiriza ayitenga naye. Kyokka Yesu n'agaana era n'amugamba nti, "Ddayo ewammwe mu bantu bo obabuulire byonna Mukama byakukoledde era nga bw'akukwatiddwa ekisa." Awo omuntu oyo n'agenda n'atandika okubuulira ab'omu kitundu ky'e Dekapoli byonna ebyamukolerwa Yesu. Bonna abaabiwulira ne beewuunya. Yesu bwe yasaabala mu lyato n'alaga emitala w'ennyanja, abantu bangi ne bakuŋŋaanira waali n'abeera nabo ku lubalama. Awo omu ku bakulu b'ekkuŋŋaaniro ayitibwa Yayiro n'ajja. Bwe yalaba Yesu n'afukamira kumpi n'ebigere bye n'amwegayirira nnyo nti, "Kawala kange kali kumpi okufa, jangu ssebo kakwateko okawonye kaleme kufa." Awo Yesu n'agenda naye. Abantu bangi nnyo ne bamugoberera nga bagenda bamunyigiriza. Waaliwo omukazi eyali abonyebonye n'obulwadde obw'ekikulukuto ky'omusaayi okumala emyaka 12. Yali awaddeyo ebintu bye byonna mu basawo bangi abaamujjanjaba, kyokka n'atawona, wabula ng'endwadde ye yeeyongera bweyongezi okuba embi. Bwe yawulira bye boogera ku Yesu n'ajja gy'ali ng'ayita mu kibiina ky'abantu abaali bagoberera Yesu nga bw'agamba mu mutima gwe nti, "Wakiri ne bwe nnaakwata obukwasi ku kyambalo kye n'awona." Bwe yakikwatako, amangu ago ekikulukuto ky'omusaayi ne kikalira, n'awulira mubiri gwe ng'awonye obulwadde bwe. Mu kaseera ako kennyini Yesu n'awulira ng'obuyinza bwe obuwonya bukoze. N'akyukira ekibiina ky'abantu n'abuuza nti, "Ani ankutte ku kyambalo?" Abayigirizwa be ne bamuddamu nti, "Naawe olaba abantu bakunyigiriza ate n'obuuza nti ani ankutteko?" Awo Yesu ne yebunguluza amaaso alaba amukutteko. Ye omukazi eyamanya ekimukoleddwa n'ajja ng'atidde era nga bw'akankana, n'afukamira mu maaso ga Yesu n'amutegeeza amazima. Yesu n'amugamba nti, "Omuwala, owonye olw'okukkiriza kwo. Genda mirembe, obulwadde bwo bubonere ddala." Yesu yali akyayogera, ababaka abaava mu maka ga Yayiro, omukulu w'ekkuŋŋaaniro ne bajja ne bategeeza omukulu oyo nti,
Muwala wa afude. Ato muyigiriza okyamuteganyizaaki. Yesu yawulira bano byebogera. Nagamba Yayiro nti, totya, kiriza bukiriza. Awo Yesu nagana abantu abalala okugenda naye. Okujjako Petro n'abooluganda Yakobo ne Yowanne. Bwe batuuka ku nnyumba y'omukulu w'ekkunganyo, Yesu n'asangawo okwaziirana ng'abantu bakaaba era nga bakuba ebiwoobe. Bwe yayingira n'abagamba nti, lwaki mwaziirana? Lwaki mukaaba? Omwana tafudde wabula yeebase. Ne bamusekerera. Bwe yamala okugobawo abalala bonna, n'atwala abazadde b'omwana n'abayigirizwa be abasatu, n'ayingira nabo mu kisenge omwana mwali. N'akwata omwana ku mukono n'amugamba nti, talita kumi. Ekitegeeza nti, kawala gwe, nkugamba golokoka. Amangu ago akawala akali ak'emyaka 12 ne kayimirira ne katambula. Abaaliwo ne bawuniikirira nnyo. Yesu n'abakuutira nnyo kino obutakibuulirako balala, era n'abalagira okuwa omwana emmere alye.